Abantu ab'enjawulo omuli abalangira n'abambejja bakuŋŋaanidde ku kyalo Namasanga ekisangibwa mu Busiro okwerekera Omuzaana Ferikitansi Keziya Nabisenke Mawanda eyaserera gye buvuddeko. Ssaabasajja Kabaka Ronald, Muwenda, Mutebi, olw'okubiri, asaasidde ab'enju y'Omulangira George Mawanda eyasikira Ssekabaka Daudi Chwa olw'okubiri mu buntu, ono nga ye kitaawe w'Omulangira omukulu David Mawanda Namagala Chwa aliwo n'amwebaza olw'okulabirira nnyina mu mbeera mw'abadde. Obubaka bwa Ssaabasajja busomeddwa Omulangira David Golova. Omulangira David Namagala mu lubiri e Salaama. Tuulidde amawulire ag'ennaku ag'okufa kwa Omuzaana Keziya Nabisenke ow'essalaamu Nabisenke kitalo nnyo. Twegatta n'abooluganda bonna okukungubagira mukadde waffe oyo ate n'okusiima emirimu gye mu lulyo lwaffe. Omugenzi abadde omu ku bazadde abatono be tusigazza era okufa kwe kulese eddibu ddene. Omugenzi abadde naffe ekiseera kiwanvu mu ssanyu ne mu nnaku ne mu biseera byonna ebizibu. Tumwebaza olw'omukwano n'omutima omuzadde. Tukwebaza wamu n'Omuzaana olw'okulabirira okujjanjaba mukadde waffe obulungi okutuusa ku nkomerero. Tusaba Mukama abagumye mu kaseera kano ak'obuyinike n'omugenzi amuwe ekiwummulo eky'emirembe. N'ateekako omukono Ronald, Muwenda, Mutebi, olw'okubiri, Kabaka. Omuzaana Ferikitansi Keziya Nabisenke Mawanda ajjukirwa nnyo olw'okukuuma ebyafaayo by'olubiri olusangibwa e Salaama. Bw'abadde ayogerako eri bassebo, baminisita abaawummula, Sipiika eyawummula Nelson Kawalya, Katikkiro eyawummula John Baptist Walusimbi n'abantu mu biti eby'enjawulo, ow'omumbuga Charles Peter Mayiga yeebazizza nnyo Omuzaana Ferikitansi Keziya Nabisenke olw'okukuuma ekitiibwa eky'ebyafaayo bya Buganda. Ekitiibwa ky'eggwanga lyonna kyesigamye ku ngeri abantu b'eggwanga eryo gye bakuumamu ebyafaayo byabwe. Era ensi etakuuma byafaayo oba etabifaako, ekitiibwa kyayo kibeera kya munguuba. Omulangira Mawanda n'Omuzaana Nabisenke baakuuma ebyafaayo by'olubiri olwo. Ate Omulangira bwe yaseerera mu mwezi ogw'omusanvu mu 12, Omuzaana Nabisenke n'akuuma ekitiibwa n'ebyafaayo eby'essalaama. Nga tukungubaga olw'okufa kwe, naye era katumwebaze olw'okukuuma ekitiibwa kya Buganda ng'atandikira mu kukuuma ekitiibwa ky'essalaama Kabaka Daudi Chwa yakuba olubiri. Kamalabyonna akkaatirizza obukulu bw'amasiga okuyimiridde Obwakabaka bwa Buganda okuli olulyo olulangira, ebika n'obutaka, nga kugase n'abazzukulu mu Buganda. Bw'atyo asabye Omulangira David Mawanda Namagala Chwa okukuuma olubiri luno olw'essalaama, nabo basobole okukuuma ekitiibwa ekyassibwawo Ssekabaka Daudi Chwa. Obuganda bumanyi nti Omulangira Namagala n'Omuzaana bagenda kutambulira mu buufu bw'abakadde baabwe nga bakuuma ekitiibwa ky'essalaama, kubanga awo era banaabakuuma ekitiibwa kya Buganda. Salaama eyo eriyo ebintu ebyafaayo bingi era bikulu nnyo mu lugendo Buganda lwetambudde, naddala okuva abeeru lwe bajja kuno mu kyasa eky'19. Nebaza Omulangira Namagala olw'okuba empagi ey'amaanyi mu lulyo olulangira. Jjajja w'Obusiraamu Omulangira Kasimu Nakibinge mu kwogerako eri abakungubazi yeebazizza Omulangira David Namagala olw'okulabirira nnyina mu mbeera mw'abadde n'okutuuka Mukama w'amuyitidde. Twebaza ebyo Katonda by'amusobosezza okukola, ng'era mu ebyo mwe muli okutukuza, okutulabirira n'okubanga ddala yalabirira bulungi mukadde waffe Omulangira Mawanda. Akulembeddemu okusaba kw'okwebaza olw'obulamu bw'Omuzaana, Omulabirizi Wilberforce Kityo Luwalira yasabye abantu okukola ng'okulonda okulungi mu bulamu bwabwe ng'Omuzaana bwe yakola. Kubanga waliwo ate ebirala bye tulonda tugande iki ono yeki yekyoki, naye ng'oli agamba nti meme katte. N'olwekyo twebaza olw'abaddu be n'abazaana babava mu bulamu buno nga mu bye balonze ebingi mulimu okukkiriza n'okutambula nga baatula Mukama waffe
okubeera omulokozi waabwe. Omuzaana Ferikitansi Keziya Nabisenke Mawanda yaseredde ku myaka 96 era ng'aterekeddwa kumpi n'awaterekebwa Omulangira George Mawanda yasikira Ssekabaka Daudi Chwa II. Mark Jackson Kasule, BBS Telefaina, agesigika.